Amujebaleko nga tuli mu Uganda tugeza kubanga tufafagana ne COVID-19 tuli mu bitunga scientific election byebigenda maso wane waffe ekyadondo e Tanzania benchi tubasi kyusa ne bagamba tewali kusaga wabeteri COVID President John Pombe Magufuli yagamba tya ewaffe akalukajja kunyoka era performance itambula zigenda maso bambi no oluvannyuma lw'akaseera ng'enkolagana ya government ya Tanzania n'omuyimbi Diamond Platinum nga ntono. Omanyi Diamond Platinum tabadde nnyo darling mu government ya Tanzania. Tabadde nnyo darling kiryawo. Yaliko darling naye ne bakyankala nabo tabadde nnyo darling. Ate mwana mulenzi Harmonize abadde nnyo darling mu government eno. Yatuka n'okukwata akayimba kali ke bayimba bakwangalu ne bakakyusa ne bakayimba mu Air Tanzania. Era ebikolo ekisinga ekya government ekya President John Pombe Magufuli. Mwana mulenzi Harmonize abadde nga kibeerako nnyo. This time around ono Diamond Platinum nanyini Wasafi record yasobola okubanga ali invited agenda ayimbire ku President John Pombe Magufuli e Tanzania ku Kivulu ebali biteekeddwa mu biseera nga banoonya campaign. Kino nno kyakyamudde mwana mulenzi Diamond Platinum era bw'ati bamaze okuperforminga John Pombe Magufuli n'akwata ekirabo eky'enkofiira eya kiragala eno ekkala gye bakozesa nga government nga bula wano gavumenti yaffe bwe nakyenvu bo balina green bwe batyo n'asalawo n'agitonera mwana mulenzi Diamond Platinum ngalinga mugamba nti olina okuyingira gavumenti yaffe obenga wagira enkulaakulana mu Tanzania. Kino nno kyasanyusiza nnyo Diamond Platinum n'agenda kitaba ku Instagram ye n'agamba nti yeebaza president olw'ekirabo ekyo n'agamba mutuufu enkofiira eno etegeeza kinene nnyo gye ndi enkofiira ya kala ya green etegeeza kabonero ka patriotism n'okwagala ensi yange nga Tanzania. Bwe twogera ku Tanzania yemu ku mawanga agasinga okuwagira music industry yaago agafaayo ku bayimbi naddala be Tanzania. Ensi eyo music bamufaako nnyo era bamuwa obudde ebitunga corporate babiteekako nyesira ebitunga okuyimba ennyimba embi baziteekako nyesira. Mujjukira Rosalie ono yajjako ne Tanzania yakola remix ne Spice Diana bamuwera okumala emyezi mukaga tagenda kuddamu kuyimba e Tanzania. So that is what is happening there. Yatu yamwala ekirabo kya nkofiira eyekikalo ya kiragala asobola okubanga agiyagaliramu ekintu ekyasanyusiza ennyo Diamond Platinum. Tusuubire nti yene zimu ku ntandikwa ya Diamond Platinum okutandika okukolagana obulungi ne gavumenti ya TZ nze naawe.